okole zaako ku ngoye ne tumusasula omenyeka nnyo nga anti singa amusanga nga azooza ayinza okumbuuza ki ekyandeeta wano guno gwa mulimu gwange sajja kale nga talifaako nga yakkirira ddala ku mulimu gwe obaolyawo era nga akubira essimu kati omukyala ebyo byamutabulanga nnyo kuba agenda nokebera mu ssimu yange ng'omusajja oyo yasinga okunkubira olina emyaka emeka ebenoizi embuzi zoyita nalina emyaka kumi na munaana nalina emyaka kumi na munaana kati nembeera waawo omukyala atabuse namaana nga omanyi nkusonyiye naye sente zo zomumanja kanzikuwoddekeo ki ewammwe saagala kuddawa musyalo bwe yansasula sente yampa emitwalo gyali mukaaga bwe yampa sente wali okolera emmeka ezo nali nkolera emitwalo esatu buli mwezi esatu buli mwezi nze nga sirina choice kuba nali sirina buvunanyizibwa buli awo bwamaanyi asiina mwana nga ze zebampate zengenda nazo yali asuzaalo andiisa kakati omusajja nga mbeera omukazi atabuse amaze nyiiga naye teyakambwalira nnyo nagaa bannanga omusajja ono simanyi nakumanya nanga njagala ombuuliza amazima tobeerangako naye sangala ove wano ng'oli lubuto namugamba sibeerangako naye ekyamaze nali ntya nze nali ntya by then nga ntya nnyo nga nze ntya omusajja ngamba omusajja w'abandi omukyala gwe nkolera ate ebbaawe nga ndaba abantu babayiira asibi nanga omukyala singa nkwatako ng'ekyo kyentya naye ngamba naye weyamala okunkwasa sente ziri n'empaakingi egundi obugoye bwange bwe nali ntandise okugenda nga ngulagulawo ne ze yali ampadde nazirekera mama ziri ekiboga nga mpaakinga naye nagulawo n'akasawo awo nembuteeka mbw tezaali nnyingi mwenteeka mulanga nabo bankwetwalire ku bbaasi ne mugamba anja kwetuusa kati bwaŋŋamba antwale ku bbaasi nga ŋŋaana kati waliwo geeti za mirundi ebiri waliwo eno yali erina okuntwala eri ku gundi ku kkuba erigenda mu tawuni eno ate enziza walala simanya bayitayo nkokonje gye nnakwata kati ye yali mu nju kati nenowulira omukyala yali neibanga n'omuwala ono oba ayambuze oba kiridde kumbaza nkuta ebintu byange nkolaki nyambuka bwe nyambuka waliwo kyaki yali awo kumpi nga ngenda ntuuleyo mu kyaki n'obusente bwange nga mbulina nga njalabu yanuma nenkulako ebyokulya naye nga nangenda sulawo nasula era mu kyaki obudde ne bukya nze nga ngasibe nakuddawo mu kyalo luli ebyannema nenzirawo mu kyalo ate nga kati enzire mu kyalo sente zange nenteeka ku nsawo ne mbeera nazaawo kati waliwo omukyala baali babeereza mu eyo kyaki bagamba olwogeza okusulako wano tekirina buzibu nali sigimanyi nagimanya kuba yabeerawo nga omanyi kyaki z'abalokole naye ngisulamu obudde ne bukya bwe bwakya olwo tolinayo wa luganda gwokubira simugamba mundi wano bano baganda bwe wakuza mumwabeeranga nabo ate abo nga tebanjagala abamu bali tebanjagala kati nga siina kirowoozo kigamba nti nga sina muntu gwe nsubira ayinza kundijjamu eyo mbeera naye nga nesigenda genda mukyalo nembeera obudde bwe bwakya nenkwata ensawo yange nentambula nenyamuka naye nga negenda gasikola ki simanyiiyo bwe natuuka nentuula nze natuula butuuza awo ng'obusubi bwe ntuula obudde ne buziba naye nga kati era nzire ku kyaki gye nabadde omutima nga gugamba tuddayo kati mba ntudde omutima guno yambo wagukundi ogula amazzi g'okunywa ogula n'ekyokulya sente saagala zikozesa nnyo nnyo nembeera nenga newabeerayo ne lwojo wange nepanseroogi nenneka ku mutima ne gugaana kati nenyambuka ku dduuka wano lyaidduuka eno layibulale kati owa layibulale weyandaba nampita nze nga ndi muto emyaka egyo kale naye tandisa ogenda nga ntegeera kati nampita weyampita nga olagako wa kati nezireeta omusajja omulala ku layibulala zesazisa nnyimba natandika okumbuzaayo ebibuuzo obudde nga buzibi olaga okuta ebintu olaga kale nga bandabaye balina ekifaananyi oba kye baali bandabiramu ngaga eyo olagawo netandika obubanyonyola saabakweka ne beetemyako ne baseeka nenga basajja bano babadde ki tebantuusaako ogundi obuzibu omutima ne gugamazirewo ku kyaki gye nabadde mulanye gugaana
Nengula amazzi, nengula n'erindaazi, ne ntula okudduka we nabiriira. Omusajja oli azasazisa ennyimba, bw'asazisa bw'antunuulira. Kati bw'antu naye ndaba nga tanyigyako oki maaso bw'aseka. Kati n'amaana ngamba, naye sooka ojje nkubuulire. N'enziramu n'enzirayo n'akola ki? Aha. Yangamba, kati ogenda asula akukombise, nakoye tugende waka siinayo na mukazi. Nange nakkiriza okkiriza. Aha, n'antwala ewaka. Bwe ntuuka ewakola yamaze osazisa ennyimba tandisa n'okumbuuza ye ennyimba ki ezikunyumira nazo baziteekeko. Ne nsirika kuba nali Aha, kati ne tutuuka ewaka n'atumya ebyokulya ne baleeta ne tutuulaawo. Kati banimba ne basanyuka n'amugamba, ku luno owasinzizza omukazi, wala leero weevuddemu. Yasirika teyanyega. Otwatuka mu nyumba alina ebibuuzo byambuuza. Naye osobola obufumbo, omwana we okyalimu obuto. Namugamba, simanyi oba nsobola kuba sifumbirwangako. Nanga nenjagala kati ngulu wasizi, oli mukazi mulungi. Namugamba ogenda kumpasa. Kyesamanya nti yali akola ki? Alinimba, alina kyayagala. Kati n'embeera wa akuba ewe namalayo wiiki zaali bbiri. Bwe mbeerawo, ekyannyamba, nali n'omusajja ono ensaafunange ki? Lubuto. Kati bwe nvaayo, kati essaawa kyatuka omusajja ne yeekyanga. Yali akola ku gundi. Nga lwaki yeekyanga? Yava kutya okwekyanga? Okwekyanga? Simanyi era ndowooza kuba banneyibwa ebbanga lye namalawo baagamba omuvubuka oyo tawasa naye oyo omuwala kituufu yamuwasizza. Okitegeera? Aha, ngambiwulira naye nga ninamukutya. Naye nga ndaba buli kimu waka kireeta fulasika saasa mu fulasika aziguza aleese fulasika. Aha, tandisa era nga alayika ali spiyas. Nga neefuulira. Mukuneefuulira omusajja yangamba bw'ati. Naye nina gye njagala okutwalako. Kunza ate owa. Waliwo ogundi ekola amajaani bagiyita sesaka eri awo kyengera. Naye njagala era mujja okutwalako. Waliwo omuganda nga avuga ekimotoka ky'amata ovuga alinyankole. Agenda kuntaka otukiireko tumulindire kusesako. Njagala baganda ye bakulabe bakumanye. Kyesaamanya nti yali afeera. Ng'ateekamu awo yali atandisa n'okungulira engoye. Ng'ateekamu ekiteeteeyi kyo kiri kye nnaggulira. Kyokka ebintu byange mbireseewa. Nabiga. Kati ne mbeera awo n'ennyambala olugoye. Nali ngeze. Ntandisa ogenda. Ku by'omusajja. Kakati bwantwala n'angamba yimirirako awo wali okuddako eno maaso ndawo oba ono asembedde kumba nzirukako kati bwadduka ng'addayo ati emabega yeetooloola kuba kyengererimu amakubo mangi yeetooloola n'addamu n'ayambuka n'addayo waka neyeesirira mu nju n'embeera awo kuba twagendawo ssaawa bbiri ssaawa ssatu simulaba ssaawa nnya naye nga batonda abayitawo bantunuulira nanga omusajja oba abadde ki neetambulatambulako zire gye yalaze ndawo oba gyali nga simulaba omusajja okudda ewaka ng'ekyokuddako nze nali nga saagala kuddayo mu kyalo wa ngamba okudda ewaka gye twali tudde anti ekirowoozo nakifuna luvannyuma nnyo naye nga ndi mukiri ekigamba nti omusajja alayika nziruseeko ekyo nti nali tansogera nga ntegeera ebitundu obudde bwali buzibye naye nali sitambula tambule kuba lyampisamu ate lyali lirala nnyo ne ku lye nali mmanyi oba okundizaabuza ahambule saabula n'enzirawo mu kikomera kye kimu mwe twavudde mwe twali tubeera kati bwe nzirayo nkonkona ku nnyumba nasangamu ettaala ng'eyaka n'enzikira oba yampulira ng'anjija agambula ettaala bw'ezikira olwo omukyala bali bamutala huma yali neyibaawo kyeba munyumiza nga balaba siyingira wa mu nnyumba nangamba ye mukyala mwozi obadde ki ko nze nzona nagenze naye ate tutuuse n'amanya omuvubuka emize gye yamanyirawo aha kyava nangamba naye omanyi kati tugenda sula wano obudde bukole ki bukye ne twebaka nakira ku makya naye omusajja oli yakeera yali akola naku ttivi ABS yakeera omukazi n'angamba alabika yo yafulumye era agenda okufuluma ng'oli aggweera yamulabiza kituufu yeye n'angamba omusajja bali Moses lye nali manyiiko lyokka
kakati omukaoza agenda ofuluma ngomusajja gwerede naga banaye oba tugende ku police tumurope ozanyira ku bana baabanyo oba yabaki nama nafuna mu kirozo na omani kyokka engoye zange ziri mu nyumba era nazirekayo zonna buli kimwe kyange nakireka ewuwe omukyala yeyampa engoye kati andamu andagirira ati omulimu era guli mu kyengera weeyogerako eyo mu maaso eyo ngaagenda yensangi waliyo kyaki abandi bentu weyambukire era gwakola waka nenzirayo ate mu gundi nga mpulira bwantama bugenze buntama kati nembeera waawo bwentuuka eyo omusajja nasanga era talina mukazi wakola gwe bansindisako okolera bwawusigala ng'alina abaana bameka basatu baali balenzi naye baali bato kati yali angamba kati yali afunye mulimu waliwo obwana bubiri bwokka tebugenda kumenya buki buto kati nyendo tukayo ate ababiri bakuba omuntu omukulu yali myaka nga 13 kati nembeerawo ayina embwa zakulabirira kale banatuke ate nekyabubi nnyo ozifumbira sima buno obugulu bw'enkoko bwali bumfunyira bubi kale nga ndabaye kati natuke sane ngamba naye kalinezuule ng'obudde bukyali omusajja nali nkozeyo wiiki 3 wabulayo gundi wiiki emu mwezi gukoleki ansasule saalinda nakulinda kati ezo ze yali ampogulako emmere kwe nakulya ki enjawulo nalinawo obusente bwange kati omutima ne gungamba kati ng'ekirowoozo kye ninanzireyo ate eri entebe omuwala oyo bibi yanina gwe njagala onnoonya nawo baaki alinayo botiiki kati ekirowoozo kyenafuna nava eri ntambula engoye nazikwatirana mukaveera omukyala oli ze yali yampadde antiravuma entambulatambula naye nga ndaba sikitegeera sinabayiga bulungi kibuga kati bwe natambula nentuuka kati nze nga manyi entebe olina kudda eri nsangi yentebe nze nga simanyi entebe kati ate ngena ninya takisi mugende entebe ate nadda nsangi ne bagamba ab'empigi simanya biki biki nze nga sitegeera kati omukazi yabamugamba eno yentebe naŋŋaanaye gwe wabuze kati naŋŋaa omanyi kyogenda okukola biramu wano nensasula sente zeyo takisi ate neyo zirajjukira busente bwonooneka ate nzireye ate emabega kati ate we nalinyina takisi era takisi we nagirinya bwe yantuusa nenviiramu awo nezaamu nenenya endala nenteeka simanya bayitawo nateete awo nengenda kati ngaabandagirira bulagirizi ate nzireyo ngaolobagambuddawo nze nabagamba nga ngenda ntebe n'ebiseera ebyo baali battanya abaana abawala nangaa naye bannanga ogenda ntebe n'entebe eyo nga bagirirayo abaana olaga wa ogenda waani oba gyolaga tomanyiye kati nenenya takisi omusajja takisi nali ngenda nemugamba kati ngenda mu kitoolo bwe twatuka mu kitoolo ng'apaakinga nzire wali nagenda otukawo omuwala botiki yakolaki yajijjawo ate eriiwe nentuuka nentula nemugamba nze wendaga nkoze ekituuse samugamba mazima nti oba webadde ndaga kanze baavaawo kati we natuula awo gyali ziwera ssaawa nga 9 kumi kyenva mpita omusajja omu tubane gyakwogerako naawe ate kikyagala kwogeraki omusajja oba yatya naabe yali omusajja yatambulira byenze nga binsobedde kati nefuna omulala nemugaanya akwogerako naewe waliwo ogundi bagitale gya paaka ebeerawo mu kitoolo nemunyonyola ebizibu byange omusajja nanyola n'abaana b'obuwala mu bonaabona kati eno watuukayo ti kyavanga nda mwaki erugenda okukola waliwo kiraabu bagiyita magala ebeere oyisa okweyakot n'ogenda mu kigungu eyo munda eyo mu myalo kiraabu gye yali ebeera bakiyita magala nanga abaagalayo omukozi naye kasooke tukubira ku mukyala nanyiniyo tebankaluubiriza nti oba ki oba ki nagenda bugenzi kati nze nga simanyi nti gyendaze omuwala oli gye yasengukira Vivian nga gye yateeka botiki kati ekikuba ekiva mu kiraabu kyambuke oyo yali yasa botiki ye nenze nga manyi botiki ya muntu mulala kati lumu nkeera nsanga emotoka gye nali manyi gye yali avuga ngepaakiyali yevuga n'okwevuga kati ng'alina ne botiki kati bwe natunula ennyo nenkira nekuba akafaananyi akapande kali ke yali yawanika waggulu nga nali nkalabyeko kinava nkyama
Katira na damu ati na mfuzi sana, enga taansa sula. Agola lipe njoba? Simani, samanya. Ati angamba anzo zese kuiseba na evi chibichi na handa, ebe da uwa nukutete mfanyi. Na enga taansa sula, choka nino gende uwe na enge zengo ye. Nyamba za wana iba gende kusomeza. Nenge chukulia chukua? Nyamba angevi okulia. Mwosula na uwe? Nasula angu mwombodi gumu njini. Kakati wenabeera awo nga nina okwambaza abalabe bagenda kale size wa obi kuba yali ampa ekyokulya kakati eseera ne kituuka nempula nga nkola okozesebwa nga sitasula natosasula ne muviira naye namugamba ninakuba endala naye nja kudda nevaayo tusaddayo namwaza oba egobye ogenze sikugobye gwakola gwamanyi naye nga ndaba kale nkolera bwereere nenga nyirira nenga ngamba naye abakazi abanyirira babeera ne ssente nga buli kati waliwo omusajja yangamba abakazi abanyirira babeera ne ssente naggwe nga tolina ssente jangukuwa ssente omusajja ali muyaayi nga kati obudde babibiya namanyi kyetubatukola waliwo eno obundi akabala bakayita ize in sitali nali sidiri nga na bintu bya pooko ngendo sanga wasiikirayo pooko saakola nasiba olunaku lumu nenvaayo bwenvaayo omusajja nakitegeera nti envuddeyo ate nali nnyankomaweni e Kampala kati ngo olinye nenvaayo eri ate nzire eno wa e Kampala bwentuuka e Kampala ngola Kampala yesinga nankomyeweno mu tawuni nalinyanzira ku gundi paka bagiyita Kafumbe Mukasa teriwo mmotoka zigenda waffe kiboga teziri muzali mpaka ampya nenze nembeera wa mpaka nentuulaawo obudde ne buziba kati paka eyo yalina bagundi bano ebayina woofiisi kati abasajja ba woofiisi bwe bandaba nebagaayi omuwala ono twamulabye okuva ku makya olina obuzibu ne bagaafe we tulaba omuntu ne baga babanye emmotoka bwe tulaba omuntu ng'atudde mu gundi yafeekyaa kati nengaba nnaye nenesuya nengaze kati nsobola okubba emmotoka yeni tandike ntya nembeera awo kati omusajja era yaddamu okunkwana muzi yona eyanzaalamu abaana alyokadduka ndekewo yali akola mu gundi omwo mwennyini era ng'avuga takisi kati bwe yajja kati ng'omanyi baali baanaba binsobedde buli omwagala atwale nga zzawuwe katwala omubuuka eyasooka okuntwala yantwala n'asula eyo oba busaaba n'andekayo eyo nze nga simanyiyo lwaki yakutwala eyo busaaba yangamba ayagala nyamba nsize namwana ye tuteese ngenda kusula nawe ngenda kola woti ne woti ne bwe nagana nansula nandekayo kati emmotoka yo omusajja we yajira nensangayo bwe baba bemanyi nagana nawe gundi avuza omuwala ono muwala ono aha nangamba ne bwe era omuwala gwotula emmotoka muno tukuze ate ne banziza ne banziza aha ne banziza ku paaka kaakati omusajja eyo kyava ngamba ngenda kutwala mpangisiriza ero gye tukoleki ngenda sula babiri mulale gamba moze era moze kati moze ono mulala ate so oli owekyengera kati nangamba naye nina kyenjala okugamba lwaki mpangisalo nti wakani naye omukazi naye wasenga mukazi wange obulungi yawagamba owa yanga njaganya abakazi ababulawuni ate oli mundugavu n'atandika okugira mukazi we anaamuvuma bambi n'apangisiriza looni bayita yeeyo mukikajjo netwebaka kakati bwe twebaka nagaana okubeera naye twasobola tuguluba ekiro kyonna nze nga ntya nga nnumirwa nnyo obulamu bwange sigenda kwebaka naye kasita bwe nnaasula ne mbuliri sigenda muganya kunkwatako naye ekyakaanya naye n'agala okunkubira omu yali ataddemu ssente anguliddeyo chipusi bikibiki kati ndowooza oba ngaayagala naye kwandingambidde ng'obudde bukyali nkugulidde chipusi nkugulidde biki kati ekirala oyagala ki nalinamu muno ennamba longo namba ndowooza kati omusajja ono bali bamuyita fred owa longo namba ne gwe nalimanya ate nga fred kati nziramu nkuba ku ssimu binsobedde okati olwo obudde bwali bukedde omusajja yeekyanze kyanze nanga ate tovaawo nanga omuvubuka oyo wa loogi tagulawo kageeti bwandanga nfuluma tansikiriza nandekera nesuvaali 13 namba njagalayo oguleyo ebyokulya by'oba osiibira kangende bakampendekere bali ssente njakomawo nkulabe
Kati omanye ekirozo kye nafuna. Nagamba kankubira ono omusajja. Kati nze kye simanye namba gye nkubako kirongo namba. Kyabagamba yeye. Ne mugamba ono Fred nti yeyenze. Omusajja ngamba yeye. Ninnyo gy'onsange waliwo wati ne bwe wati. Ne nninnya. Nendo tukanga Fred we nali suubira siyeye. Olotolose mulungi. Obuluka namulimbalimba. Nenkwata gundi ebyange ne ntolokayo. Kakati bwe ntuuka omusajja we nali suubira siyeye. Ne mutunuulira nga sibitegeera. Naye nga ye Fred. Yeye Fred yanganze Fred. Kuba namubuza no Fred nangaye ye. Ate nga naye era yeye. Kakati bwe mutuukako ne mutunuulira nga simutegeera. Yayina emmotoka kati nayinamu akapapula ne peni. Ne ngamba eyo babba abantu. Ne kampandike namba ya gundi n'emmotoka eno. Nze ngende nono omusajja yanansuula yeeyo. Olusangala kutayo kulungi. Oli yavuddeyo amponeezi. Tiwenkomawo gw'okubiri n'otagiira bw'oti ne bw'otyogena kumpa ssente zange. Kaakati ne ntyamu. Omusajja oyo baali abasajja basatu ng'ali mu mmotoka. Omu yali agaaya mayirungi nga bayina ebiragalalagala bye bagaaya. Ne ntyamu. Naye sooka ne nnyinda awo eri mu mmotoka bwe nti ne mbatunuulira. Naye nzire emabega kati omulakyabaga akawala kano lwaki kawandiike namba y'emmotoka yaffe. Kati oli kyava amugamba muleke yaama. Namu oli omusajja nannyini mmotoka ya Fred kyava ng'agwa nga yenna muddugavu oba yalina mu Sudan Samani. Kyava ng'ayingira mu mmotoka. Fred tulina buzibu. Nayingira mu mmotoka nga banteeka mu mmotoka. Bwe banteeka mu mmotoka. Omusajja oba yantwala wanze saamanya gye yantwala sikyajjukira naye. Bakuba kalifongo. Nze n'addamu okujjukira ng'obudde bukedde nga ndaba gye ndi sitegeerayo. Kyokka nali nkomyenga bali abasajja basatu nakeera ndaba oyo Fred. Yekka. Naye ng'ennyumba mwabeera. Ennyumba eri anaati. Obudde bwakya nga essaawa yange ekituufu ngirabawaawo. Ng'atudde awo ku buliri yanganze nasuze seebase we nsula n'omuntu gwe simanyi mu nnyumba nsula ntunula nga waŋŋamba. Naye nga gwe wavudde eno nga totegeera wajjudda. Aha, nze nakumutegeera nga obudde bukedde ng'ensawo yange girabako wali naye nga gyendi simanyiyo. Kaakati mbeera awo n'aŋŋamba naye kati oba obeere wano nkuwase. Nga Fred yagamba. Aha, natandika okunyumya. Naye nga baali bakwagala nnyo kuwa. Atandika okunimbalimba nanga mbadde n'emmotoka yange gye nandikuwadde baakagibba baagibbira simanyi eyo zana biki biki natandika okunimba waati gye nandikuwadde baagibba naye nagirabako bamugyamu wa nengezaako ggwe bababbi ne badduka ng'alina zi smartphone zaali oba nga mukaaga ziri awo nnene nanga kwezi olunaku gy'oyagala naye ntya neesooka nentya nanga simu ziri z'olunaku gy'oyagala bwe nakwata essimu nanga eyo gy'otutte. Kati ogitutte ogenda kumpaaki naye ngizaawo. Bwe ngizaawo n'agamba kugambye twala essimu. Ennyumba mwe tuli yalina engeri gye yali yakulamu ng'erimu ekizikiza, erimu ekikubo ekiwanvu bwe kiti. Kati eri bwe muyingira baggalawo eri. Ne ngamba okufuluma nina kumukwata bulungi sigenda kambwala. Ne nzikakana ne mbeera mukakamu essimu ngigaanye. Simanyi oba yankola biki oba yankola biki obudde bwakya ne ntandika okukaaba. Najaala kuba mu kifo kiri ate nzire eri ku loogi gye nabadde noonye oyo omusajja. Naye nayinamu ennamba ye kati ng'akubira namuwala gw'oli muyaaye bannaaye wadduse wakoze otya oli ludda wa? Owaloogi Mose owa takisi. Nangamba oli ludda wa komawo nsange wano naye nze sirina bizibu nakimanyi nakwagadde oli mukazi mulungi. Ngaane kangende kanzire ewo n'omusajja ate envaayo ewa Fred ate nzirayo ew'omusajja. Bwe nzirayo ku loogi natandika okuŋŋamba kati bwe nabeera naye kwolwo nafuna olubuto kye saamanya. Kati embeera ng'entabukako buli kimu nga kigwotaana ng'ate nina kuddayo waka wa maama. Ekibuga? Omutima nga gugamba we musajja era kennyini we Mose yeyampa transport naŋŋande kati ewammwe wa n'antwala ku takisi anteeke muze ekibuga ne ngivaamu. Kati mu kugivaamu ng'ayagala tenzire wa ekyengera. Ate ekyengera kati okimayo ki? Kati ekyengera gye nalinanjala zira neegayirira ono omukazi bwe nali nkolera owaawo sigaalo.
akubize. Aha. Ngalwa kati bwembera kati omusajja omuze wamala okuteka yabera wawo ngalaba zenga sikimanyi. Kati bwalaba kati yajja ngalange nalinya motoka ndala. Nanga wangambye obeera kibuge motoka eyo. Aha. Motoka eyo olinyo manje eraga. Banti ba taxi ba wayitegeera nanganda mu motoka nenjiddamu. Nanyo mpade transport nanzizaayo waka. Nenzire wa mama era sitiri nga siina era kyennina. Nentuka mama n'embeera eyo. Embeera ne zigenda nga zikyuka. Mama nambuza nayo ina olubuto. Namugamba nze simanyi. Nandamu nambuza ina olubuto oba nedda. Nemugamba simanyi oba nina oba sirina ze simanyi. Nali nze nga bwe nneenyiga ku lubuto mpulira mulimu ekintu ekikalubanga ejjinja. Kati omukyala omu kyava ngamba naye olabika oli luki lubuto olabika wasoba. Ne maama wo anakitegeera simanyi. Ate bwe nnajjukira obusungu maama bw'abeera nabo ate ne nziramu neyimbula. Kati nkobula oddawo? Bwe nnabula era nakomawo e Kampala. Oddawani? Nkomawo ewa Muuzi. Ye yali anyagala kati bwe namugamba ndi lubuto nga manye gano abayaye b'ekibuga nasooka ne ntya ne ndumukweka. Nenga we namugamba ogamba omusajja w'e Kampala nti oli lubuto essimu agijjako. Ne mmukubira ne nsiba omutima ne mmukubira. Kyesamanya nti omusajja yali anjagala ebya ddala. Natandika okutankalanya mukyala ewaka aveewo nzazeeyo nze. Olwedi yamuvuma ku matamuddugamu. Aha, naga naye omanyi olubuto olwo tolugyamu. Nze ngenda kukubeererawo buli kimu. Kati we nakimanya nti ndi lubuto ate bwe njijja nzirukire ewo yampangisirizako gye kumala ennaku ssatu. Loogi ajja kupangisiza mufuti kupangisa omuzigo. Kati bwe nagibeera nanga nekiseera kiyinza otuka omusajja ono nanneefuulira. Kati ssente ezo wezaggwayo yalwawo okudda ku olwo yadde obudde bugenze nanga ne ssente zaaweddeyo oba tugenda kukola tutya. Nenga nadduseeyo ewaka natidde maama naye ate ndi lubuto kati nkole omutima gwangamba omusajja oyo bw'akuteeka mmotoka ye bw'akutwala mu tawuni togivaamu. Giremeremu omugambe ntwale ewammwe. Bw'atuusa mu tawuni gyantwala sina abayitawo bakutte square. Naŋŋaane kati njagala kugira ogendeko ewammwe. Naye nga nti omugambe nti owaka nnakoze eki nadduse naddukayo buddusi. Bwe natula mmotoka namugamba omanyi. Kamotoka nze sigenda givaamu nze gwamanyi era nga ne nejjako waya. Naabeerawo ne bimusobera yalina mikwano gye naawe era muze kiki nga togenda yali avugira eyo gundi busi yeeyo. Kiki muze nga togenda kyalina bye mmaliriza wano. Musajja nga laamukoze ekimulemeddeko. Aha. Ne nnemerako kuba nalemera mmotoka n'avuga ne tugenda mpaka Mukono. Bwe tutuuka Mukono nga laakituufu ndi serious. N'apaakinga emmotoka. Mmotoka n'agigaba. Ne wabaawo omusajja omulala eyagivuga n'agyongerayo. N'afuna awo endala. N'angamba omanyi tuula mmotoka eyo tugende. Kati nze ng'amanyi awo tuyinza otuuka mu kati bwe twatuuka ne tukoma. Tugenda tutandikira awo.